Kale n'olwekyo omwana oyo abadde amanyi kyakola, naye Mukama we we yateekateeka okumukomya abadde Katonda. Tukwatire wamu tusobole okubeera nga banne tulaba ekigenda mu maaso, tulabe nga tuteekateekako wano mu kabbo kano, kubanga ge mabugo agagenda okukola ku nteekateeka za Grace nga bw'oziraba. Bazadde ba Grace, Mungu abagumye, ye yabawa omwana oyo ate yamututte. Naye nammwe batisiti abali wano abayimbi, labira ku Grace nti naawe bw'oliba ofudde olikuŋŋaanyako ku bantu bwe bati, oba abantu baligamba bugambi nti kannimeko emabega w'oluggi, omuntu oyo abadde yeeyisa bubi. N'olwekyo buli omu weekyekingemu ewammwe wali watya, ne bw'obeera walinnya ng'oyimbwa abakulaba nnyo, ozannya emizannyo, osigala oli muntu. Sigala ng'omanyi nti ewammwe wammwe wammwe, toyita ku bantu, tobeeragirako olw'okuba olabibwako ewantu. N'olwekyo batisiti mwenna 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 ewammwe mubeere wammwe. Mwebale nnyo okujja okusulirawo Grace abantu ba wano ba. N'olwekyo buli muntu kwata efu tulabe. Kinsansa okubasanga abangi nga mufunyeewo akadde ate musanyusa omubiri. Bamekayo mwali mwerigisa eno etwaliyo juuzi, kakati ate zembuyaga. Munnange gukyayina obulamu opisanga wakadde agali boganyenyamu kukulumira sikola n'amenyeka zonna zonna n'atereka gyoli bwaliva aliziriya seruganda oziryaga n'onywamu n'okusanyusa obulamu. Bino byansi byakuleka kakiro olaba olinnya enno teriyina ddiini lyasama ekyamawugwayo kakalino serindika empalana yalya jjajjange nendikyawanze kigamba omulungi lyalya dda nenange olyamu lyantolola wenyere nga tonnabagenda weriire kuba bikyawoma babikawera oliwandulire nyenyamu obulamu okyabulina ozinangamu nga tonnabagonda nyenyamu obulamu okyabulina ozinangamu nga tonnabagonda mumizannyo olisinge n'ekyangi nabagambye nalindiko empalana wekyakalire muwalumbe mubbi umanya liyina olundudu ligaana balwatu terikuta sibo munnange liyina olundudu ligaana balwa eryo terikuta sibo abalirwanira muligende mpola buli kyabali kuseemu ate tokayana ddati badde bulijjo lyova juzi baleeta bamundu be balikuuma ndaba buli kyomukolo wenyini kitaliba kuganzike yani aliriva ng'olaba byewekanasa byampewo omuto lirinnya nodduga leero liryambala kale sekiriba yenyini bawaalifa nakyebalama era ffenna litwambala owaye lirinye mukola kale tubuukebuuke nnyo sekiriba kyenjuse gwetaali esigala mu ntebe ndaba ali kuyita kojja gwe munnaffe owenye tuzina mudduka betwambuka ngali batunyenyemu kuddayo rumi olabye takalino serindika empalana lyali ajjajjange nendikyawanze kigambo omulungi lyali nemago olyamu lyantonola wenyulire Katonda bagenda weriire kuba bikyawooma babikabera oliwanulire nyenyamu obulamu okyabulina ozinangamu Katonda bagonda obuzadde obusigere ekyaki nabagambye nali naye amabugo sigalaba buno bwe mujja kuteekamu bannange tuteekemu kyoyina kyoteekamu teekamu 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 amabugo ololaza atajja kutoola mubuteezi babeere nga bazijjamu sogolekera bagenda kuzijjamu bazijjamu ewantu wano woolaba we wayimirizaawo omukolo kwe tugenda tunyiikirirewo nnyo tunyiikirirewo naye ndowooza ne bwenkomaawo bannange bateekemu amabugo kale kwata kwata Dawudi ekyombo kikyo mwesetinge bikombalesoniteeka owasigala fuwayo gumu bantu mwe mbatwala mu nsi yaffe kano nakakubidde bakataana abantu basolo bebiwingene munnange nakakubidde bakataana abantu basolo bebiwingene navudde ku pulaneti ndala nnyo natuuse jjo nga nkimye ebiwingene saaba wingeneku yannonze sijja Uganda nondemu ebiwingeneku sigambye nti kikyo kyekiwingeneku naye abasinga mu nsi eno biwingeneku ngenda okubalaga kati ebiwingeneku nammwe munyambeko tubikuŋŋaanye aha oba omanyi omukyala nga mufumbo. Najjanga bakanamba oyo tubu omukyala nga mufumbo. Najjanga bakanamba oyo tubu omusiraamu okola mu bbaala aba takyali muntu wabulu. Omwami alinda omukyala zakoze nadda mu bbaala n'azinywa zonna. Genda ku mbaga nga toyitiddwa n'ogeya n'ennyama nti teyayi zaala omwana ate n'omusuula yambala tugende tuliku emundu ng'ebeeramu ebiwengenefu asina yeegaala tabeeramu ndi musanika go nga buwungedde n'olumba n'ekidongo nga bukutte aye maka Katonda bakunaaba ngenda kulumbayo kuba tulimpi obuto kiwengenefu naawe nkusaayo mu nsi yaffe nange abayimbira nno ndi kiwengenefu sebo banne mwebale nnyo mwebalire ddala okujja okutusulirawo. Kano ke kagambo akasembayo endongo giggyemu sigenda kwongera kuyimba. Bazadde ba Grace, Mungu abagumye, ye yabawa omwana oyo ate yamututte. Naye nammwe batisiti abali wano abayimbi, labira ku Grace nti naawe bw'oliba ofudde olikuŋŋaanyako ku bantu bwe bati. Oba abantu baligamba bugambi nti kannimeko emabega w'oluggi omuntu oyo abadde yeeyisa bubi. N'olwekyo buli omu weekyekingemu ewammwe wali watya, ne bw'obeera walinnya ng'oyimbwa abakulaba nnyo, ozannya emizannyo, osigala oli muntu. Sigala ng'omanyi nti ewammwe wammwe wammwe toyita ku bantu, tobeeragirako olw'okuba olabibwako ewantu. N'olwekyo batisiti mwenna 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 ewammwe mubeere wammwe. Mwebale nnyo okujja okusulirawo Grace abantu ba wano ba. Kitwongere. Ogenda kulukuta, eh? Ogenda kulukuta. Wacha microphone. Empologoma yedda mwana kalidde nnyo.